Tukusimanya tulabe entakera ku embozi muyuji na kakano tuze nzeje from Mayanja aka Mr. Wagwan ndino omusajja kakubulira amanyage nga bulijjo. Okay, nange mbabuuza ko mbozi muyuji with the 6x6 the girls them sugar. Sukali w'abakyala the TikToker. Wadde ndi new TikToker naye nkifabbakula. Okifabbakula? Bubi nnyo. Ofuninanga mu mmeka views? Kati nze views olukumi obona buvaamu ntandikira mu 15 kwambuka waggulu. Kakati nze owe video nsebo ngonjereze. Gwe video boli no okusaba ennyo. Sala ya Bikira Maria. Tukwaliriza nnyo katandikira waliwo omuvubuka bamuyita Eyayimba, Ronald Eyayimba oba Kyalimpa gayo ono yefudde wa kitalo nnyo ku TikTok mpozi kati aze ne mu mainstream aze ne ku radio TV na wayongera okubanga yerisa nkuuli omuvubuka ono tulaba nti oba oli awaleka alina talent naye alina okusoomooza ku tugenda okwogerako essaawa zino tulabe tuyinza okukigayagayamuko naye nga of course wali akwasaganya Eyayimba ono omulaba otya? Eyayimba nga ye ali so promising okutwaliza wamu aze nti kyekibwatukira manyi wabeerawo eggulu eri bwatuka bagiyita thunder kati ffe tulowooza kiri ekikola babababa kyekikuba naye kana akasooka okola kikiza akamyansa ako kekava mu kisabula ogenda okugeziwala ng'odduka emisinde owulira kiri ekibwatuka olowooza mbu ogeziwadde nnyo kumbe kino bubububu ekyo kiba kikendeeza busungu bwakali kati Eyayimba azenga bwolaba sikano azenga kiri atuyugumiza as per now bemba ndaba music wengeri gyayimbye ntumanya akayimba kamu Sindoni anawa onendala awo waliwo oluyimba lyakola ne Spice Diana collabo then waliwo n'endala zaalinanga ye zazaatembe yange ebbanga lyonna nga atambula mu zaakeri ez'enjawulo ng'agenda mu maaso n'okubeera ng'atembeeyo abadde atembeeyo endongo yes abadde atembeeyezanga ddala endongo ku ground awo luggi ku luggi ng'agenda akwazza yes akeedi ezo ng'aziyitamu ezo zinana zonna za shopping ground abasinga babadde bakola ki nga babadde bamulabanga ng'atembeeyo endongo naye TikTok yasoose okubeera nga emuzuula ate nga n'oluyimba telwagidde ku akawunti ye nga ye Eyayimba waliwo omwana yakwata ka vidiyo ako n'akateekayo ekintu ekinyusa ekyekwese mu kino nti mwalimu omuzungu oyo mu vidiyo yes vidiyo kyagiyamba nnyo kyagifula ey'enjawulo ate n'egenda nnyo viral abantu ne bajagala nnyo nga inda tebategeera nnyo lulimi lwa Eyayimba abazungu ne video jajikwata mu National Park okay okitegeera so nekiraga nnyo awakali kya Uganda yaffe eno bagamba abantu ne bakyaganya ate n'eddoboozi yali ayimbiramu twatowooza nti style ya kadongo kamu naye ate abantu ne bajagala nnyo okutwaliza wamu kati nga tuvudde waawo omulenzi ono omulaba nga asobola okweyongerayo kubanga tulabye abayimbi abajide ku TikTok abajja mu lockdown yawo nenga bajira ku TikTok essaawa zino tukyabalaba tetumanyi gye bali waliwo Mr. Easy naye ali awo byasiba bikutuka musajja oli am voice naye tumulaba naye ani nowuni kugamba basinga bonna babaza tulaba nti basiba bikutuka olowooza Eyayimba naye ajidde ku TikTok olowooza n'amalako oba ye wanjawulo Eyayimba talina njawulo ku balala kati kiki ennyawo ekipya kyalina kiriwo ennyo jesu wakuba nti ffe bannayuganda tutijjisa otumanyi okitegeera tukutijjisa bubi nnyo kasita kibanga ekintu kiri virgin mu matu gaffe ekitegeera tukiwanya obudde kati omwana bwe yayimba nti lusuku lwa seminti kati buli omu ayimba lusuku lwa seminti naye nkuwaddeyo omwezi ogwo omwezi ogwo nga nanyinirwa oluyimba takyaluyimba platform gye yagiddeko ya TikTok ye platform ekukwata n'ekuyimusa n'ekuwanika mu bire bweti ate n'emala n'ekuviira n'ogwa wansi bababa okitegeera ate n'ereeta omulala gwe tunulira bano bonna bakididi ba sente nina njagala mukazi gwenzina naye okitegeera ate kati ate obunafu bwa Eyayimba bubuno nti kati bano bakididi ate basobola okubeera nga beekuumirako nnyo nti bo bamanyi okuzanya geemu eyo omusanga n'akolayo ka challenge akalala ne bamuwayiriza mbu afaanana wizo manizo n'abuzaabuza okulaba nga views zigenda zeeyongera ku ye kati ate Eyayimba ye musajja ali gento talinayo kakodyo kalala nenze ndabanga yalina wakadongo kamu just nga yagala kugira bugizi anti kati ekisima ne kimukwatira yawo bukwatizi naye tamanyi we bagenda kukyongerawo kati platform gye yagiddeko nzibu nnyo nagamba wali mu kusooka nti ba John Black we bajja ba Fig Fameka we bajjira
tebagira ku TikTok eno bagira mu mainstream radio TV ebintu bino bibasobola okubeera nga bibapushinga okitegeera kati omusajja ono obuzibu bwalina talinayo wadde na media personality wadde logo gwamanyi yadde era kyova olaba music we simuwulira nnyo ku radio na ku TV aliwo ate wali olukubyeko tukubalinnerabira okitegeera nti kati obwe buzibu bwagenda okusanga nti oluyimba lwamaanyi lwamugezeeko naye lwamaanyi mu nsi egyo TikTok tewali nsinda nageze negera ku YouTube channel ye ng'akyavuya buvuya tanaba nakuweza ndowooza natuke kuki ku YouTube channel yes kati amajja gandibadde gamwagala ennyo saawa zino gandibadde gagamba nti katugende ne ku YouTube channel kuba omuntu wafunira kasente TikTok teri kujubisaamu bujubisa ate analanga kalango nga gundi nga mutoolo anagenda ye wanjawulo ye muyimbi so olugendo lwe bwaba teyepakeginze bulungi ayinza okuyitaawo zaalina talenti eddoboozi lyeddungi nnyo ate n'obuzibu obuliwo nti kati ate ekifaananyi kyagiddemu bagamba nti oluyimba omwana yagira yalukwatamu bwati nti yakwata oluyimba niyeegira nakintu jese kibogo olwa African time omwana n'alunyumunguza mbunyumunguza bwati teyayoza yanyumunguza yalusamu ki omo okitegeera kati awo era mpulira mbuwiza amunoonya yabadde amunoonya naye yamaze n'amwesonyiwa yamaze n'agamba bino bya one love tebitwemazaamu azilonga zakayimba yakatuddemu bulungi naye ayigeewo okubeera nti asaba olukusa naye kiri bwe kiti tulaba nti nolwo oluyimba ze mbadde sirumanyi n'okulumanya olwa Moses Radio African time mbadde sirumanyi naye ate nalutegedde nga olwa Sindoni nga maze kuvaayo okitegeera wena lutegeeredde era n'abantu abasinga obungi balutegeeredde ne wizomanizo kennyini era mu kiseera kino yazemu na uploading asimanyi oba lwali emabegako naye yazemu na uploading oba yalutaddeyo ku YouTube channel okitegeera nga mulimu n'amaloboozi ge simanyi oba gagasemu luvannyuma yagagasemu yaye bali disiki obamanyi bali disiki ali kati sawa zino banoonye engeri gye bayinza okubeera nga babuukira nga bayitawo sajja baali bazikira dda bwafuna kalabyeya yes wali obaddeko mu nnyumba ng'olina obadde weekalakaasa ofumba mu ddiiro awe kati sigirina ogenda n'ogizikiza bw'ogenda okwebaka ebiyenje ebisigala waawo ne bitsuka ne byetalanga yetaimu yabwe nga yetaimu yabwe kitegera kati baali bazikira dda kati bwe baawulidde nti kakubidde wa ne bajja emisinde kumba ate ne force gye baliko nayo ntono nnyo oluyimba nze we naluuya lyrics zaalwo mulimu eno gyenzaalwa bifaanagana yes naye lusuku lwa sementi tekirimu mululi oli yagamba tuli balungi waffe teri yakyama ndowooza kyekyafaananako kyokka naye tekijjawo okuba nti oluyimba lukopa lukope yaluwoza buwoza bigambo nze nsobola okufunira ku idea ku kintu kyonna nenfuna idea naye kati ofunira ku kyange yiye ekikyo creating a content wo kati kyogamba ye gwe bayiyizaako yetafunangayooko oluyimba lwe yali agizeeko n'agira naye naafuniramu ko gundi ate n'agira nekikuba bulungi nnyo ayinza okuba kubanga tolaba wano abaana baba bread and butter nga no misa akisema kula oluyimba luno olwa gundi first aid sigwa nsimira oyo olwa misa akisema kula yalukola atya Moses Radio Sekibogo ne Douglas Mayanja mwe bayoza bakwala mu dun sigwa nsimira topala mpafala nawe kati omwana bamuleke abasajja nabo bazeboozamu okitegeera bazeboozamu ennyimba nga tubiwulira bingi nnyo so kati bamuleke akayimba kaliko tekalinawe kagenda tekalina badde na 20% mu bulamu bwe kyalina okukola kyekimu addeyo mu studio naye ennyimba z'omugenzi zinazanyirwagamu obuzanyirwa bwe zitya okuba byempulira bingi gona nolya nti kada kayimba kaleka kayozeddwa ku nnyimba z'omugenzi ate yasoose kugambye omugenzi aba yakagenda okumaliza bw'ati okubeera nga bagira kati olaba abantu babatwalako n'abakyala omugenzi nga tannafa twawulira alina gundi zaali nnyo ennyimba ze yali awandiise zalina ku disk Washington ebangiti yalinayo ennyimba nnyo mu studio Elia Kizi yali ataddeyo ennyimba nnyingi nnyo waliwo ezaali mu Katenda and Company Advocates zaaliyo naye waliwo adi disiki
paka kati gye tunoonya etalabikangako adi disiki eyo tetumanya ani yagitwala naye nze omutima guŋŋamba nti buli wempulira nti kansoke buli wempulira olusamaso owuli adi disiki owulira ennyimba ezali ku adi disiki mpulira ennyimba kati omwana atuteko just kagundi bwe kati kiwagu kya ttooke takute na kwali disiki kiwagu kya ttooke ku nkota ate gwokamwaka otambuka nemukwatako muse olwadde gwe watwala disiki namba watwala lole y'amatooke ojjayo kamu naye omwana afunye ekiwagu buwagu kawagu musajja watu mutunuulire ate nga n'oluyimba lwennyini ye tagirabye nakaadi disiki yagenda bugenzi n'alaba lyrics ezo ne zimunyumira bulungi nnyo nga tamanyi na disiki gyeri naye kati gw'ogimanyi ogiraba nako buli kanako ogikeberako n'ojongeza n'ogamba kati kano kankajjeyo nsobola okukatunda 3 ne bakuwamu olwasatu nsobola okukatunda olw'enkaaga okitegeera so bamuleke adi disiki eyo nene gw'ogirina kati olulunkanira ki alime kuba na kamiro leka kuba na kamiro mukoze ebikulu ebyamaanyi ebyewuunyisa wano kati ate okyayagala ki ekisingakaawo alimpa naye mumuleke omusajja watu yajja asiba buswayiri kasaazi n'akyusizaako yali wa buswayiri ate buno obutateredde nga bwolaba bano bamasayi ababeera ku gulu abakalamoja ababeera ku luguudo okwo omusajja watu nga bwali nga buyitaayitamuko bwebuti nga bwewalangalanga yes neddibu ndowooza walirabanga abalala bagamba mbukaali kazigo naye nga ate lyali ddibu adibu teri muzigo munene ng'ogwo mpozi ng'ogamba nti nga gw'abapansi teguliyo muzigo ky'omunene bwe gutyo teri muzigo munene bwe gutyo kugambye liri ddibu eriwedde emirimu kati abakyala bagala alimpa tobamazeemu amaanyi anti kati era bamulindeko kubeera akyabulabulamu yeetagamuko akasente awo waali yeetagamuko akasente akatontono wewe taata anti kalike nasibawe alimpa sebo alimpa abakyala beetega balindeko akyabulamuko kasizoni akali naye tagenda bw'aba teyenywezeza nnyo ayinza obutasukka wantu awo waba nnyo tubalabye bavuddeyo ne bagwanga ebifenensi ekivundu alina okubeera nga yenywezeza nnyo strategies alina ozikola musicale alina ofuna abantu abasobola okubeera nga bamuyambako ko mu music nga ye aleme kubeera solo kyetwala olw'okuba agize ne bamutwala bamamafiina okitegeera alina okubeera nga yenyweza bulungi nnyo ekintu ekyakikole bulungi kijja muyamba deni atukakase nti sindooni oluyimba nga lwo lwalina asobola okuleeta ate olusinga sindooni nga takopye lukoppe ate okitegeera kubanga abasinza okukoppa abasinga obungi bazze nga bajja n'originalite yaabwe deni bw'atuuka eyo ne bigaana n'agamba wayi nange kankoppeyooko okitegeera ekyo kibayambye nnyo naye ate gwe wotandikira ku lukoppe nga lwe lukutteyo kizibu nnyo okumatiza munnayuganda nti n'oluyimba oluddako togenda lukoppa okitegeera era buli akulaba bw'ati akutunulira akutwalira mu kifaananyi kiri eky'obukoppi okitegeera okukoppa oyinza okukoppa tuba tumugize nnyo tetwagala tugire nnyo naye abakutwalira mu kyabunyazi bubbi obobbye kati alina okwejjamu ekyo ekintu akwate ekalamu n'olupapula nga bw'amanyi okusuna gita oyo abeera musician abayimbi abasinga obungi bali awo bwe batyo tebalina wadde n'ekivuga kibamanyi nga bw'amanyi okusuna gita nkimanyi ne lyrics asobola oziwandika asobola okukwata ekalamu bulungi nnyo n'enywerayo bulungi kati ekyo kyaba tukolera tujja muwa obugalo tugambe nti sindooni nyweza musajja w'amaanyi nnyo naye bw'alemererwa ekyo oba ava mu kyalo kya Wasimanyi fe tuva Jjinja oba osala Gundi oba osala Nayiro Kiyira olemererwa okusala Kiyira wakiri osala Mabira fe Jjinja waffe oba oyolekera bwolekezi bwoti n'enkoko togikwata kawe najjembe waliwo enkoko nnyingi naye weziba nga zakkubye engoddeyo mu kyalo enkoko togira era bagikuleeta awo ne bagikuleetera nti nsebo onaalyako mwagala kusitukira mumu kale toyanzege bwe butambudde leero n'omukulu Wizzy Kaldem the girls dem sugar abanafu aba Phaeton fashion store bali ku Dikeste Plaza awo aba ku Mubalaka tandike kuba erikirira ensambya aba katambula katono ngova ku Mubalaka otanze kuba erikirira ensambya nga bwe nkugambye ekizimbe kiri awo bakiyita Dikeste Plaza kinene nnyo kyekiri side awo kuliko amaduuka mangi nnyo
kati banafa aba Phaeton Fashion Store bali mu maasa wansi mduka wansi mwana mulaba muita Mutoni wali mwala alabika bulungi nnyo genda ajja ku chinche echana Kinyagwanda so genda wo ajja kukulabira bulungi mbyo kwambala ajja kuwa design ezakabi ngo wezire nnungi nnyo so tukawo ofune ngo ezakabi osobola kulabika obulungi omuvuko omulembe guno omwami n'omukyale ngo weziryawo so tukwagala nnyo boto utambula na kolwalero tusinkana olulala Wisdom kalde mpoze bakufuna bate ku TikTok Wednesday 5 Wednesday WIZD then 58 content creator obo osanga bulungi nyesanyu jeriri eyo teri nako aye subscribe ga kwembozi mu YouTube ngado kutambula obere ngo funa n'embozi bulijjo ezinyuma tukwagala nnyo